Mwotula wa Palamenti oluna kurwajo olwabadde lugendere dwamu okujjawo ekitongole ky'emmwanyi kigattibwe kikolere wansi wa minisitule y'ebyobulimi abaka okuli Aisha Kabanda, Asinansi Nyakato ne Shamim Malende bayoleddwa ab'ebyokwerinda era akatambi kano kolaba kalaga omubaka Shamim Malende ng'akwatibwa ab'ebyokwerinda ekyaleesewo akacyankalano era n'okulaajana okuva eri ababaka ababaddewo nga bamutwala. Okusinziira kugavaako mu nsonda ezeesigika bano baateriddwa mu mmotoka zaabwe ebyokwerinda ne babeetoolooza enguudo okumala ekiseera era bwagenze okwongera bano baatandise obateeka mu maka gaabwe ng'akatambi kano kolaba kalaga omubaka Aisha Kabanda ng'ab'ebyokwerinda bamuteeka mu maka ge. Okwagala okuzuula embeera ababaka bano gye balimu tutuuseeko mu maka gaabwe nga wetutuukidde mu maka g'omubaka Shamu Malende tusanze ateekebwa mu mmotoka y'ambyulensi okutwalibwa mu ddwaliro. Abadde ayogera nga n'eddoboozi liva wala atubulidde ku ebyo byamutuuseeko. Embeera ba SF sibaze mu Palamenti ne batusika mu lwampaka batukuba ne bampalula ku madaala batuyisiza eri emabega. Olwansikye mu Palamenti we nti kubanga twabadde tukanya etteeka ly'emmwanyi ne bagamba nti tuleeta efujjo ne batusika mu Palamenti era nsomukube batutte. Naye nga bankutte bubi nnyo abasajja ne bankwata n'amaanyi ne bankubaakuba ne banti muno munna mu kifuba ne bakumpalula ku madaala paka ne batusibya mu kamotoka tutte mu bumotoka bwa drone babaddeyo wansi ne tubeera omwo mwe nasibye ne mama ne batukwetolooza nga ndi wamu ne bannange paka bwe bankasuse wano wano ewaka ekiro ddala so ono ayogera ne ku mbeera gy'alimu. Nalumiziddwa era bakesako kutwala mu ddwaliro kumpulira obulumi mu mubiri gwonna eno yonna mikono mu kifuba saba mukama asaasire. Wano abasawo batuganye okwongera okumwogeza ku lw'obulungi bw'obulamu bwe era ono atwaliddwa mu ddwaliro ensambya gyali mu kwekebejjebwa n'okuweebwa obujjanjabi. Yombaka Aisha Kabanda omu ku baayooleddwa ab'ebyokwerinda bwatottola ebyamutuusiddwako ow'emmeme entono amaziga kamuyitamu. Ani yayuza engoye zange n'atuuka n'okubeera ng'atambuza obuweerere bwange wabweru kwaze ne mukazi ayeebikka ng'oggyeko ebibatu byange ne feesi ekisigadde kitundu kyange bwereere. So ani yakikoze balina kapasita okunoonyereza ne kamera za tivi kwezi eza CCTV ya Palamenti ebeerako manyi bwe babaddeyo nga baseka nga balaba ebifaananyi. Ono ayongerako nti yadde tali mu ddwaliro kyekitegeeza nti teyakoseddwa era ebyamutuuseeko agamba nti bityoboola ekitiibwa kye ng'omukyala. And I want that person to be brought to book, okay? Avunaanibwe eyakikoze kubanga simba ka Palamenti. Kabanda alangiridde kyazzaako. Era Palamenti bweneggulawo awo ngenda okutandikira njagala kubuuza sipiika mbuuze wa ndwaki bankute. Joseph Serwoza, BBS Terefayina, Ageesigika.